Ninda nare tusawa Sawa iriemu Nenda kika Asatu muta Kitegeza Obu vayo Sawa meka Obu vayo sawa emu Nenda kika tani muta Tani kilao Yokana mkaga kumi Yesu natamu na agamba Na agamba ki Mutu zenga abantu Mulezi muto Sina wali wotula Nawe ja kufuna akatebe muwaya linziwe mizindalo Olwale yubu bakeredi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh Tabaraka alladhi nazala lifurukane ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira Yatukula nagurumida oishiba Allah yasa Qur'an Nga Qur'an yajyo kutise vibonerezo vya katonda Kuruna kuruwe nkomerero Alladhi lahumuruku samawati wal ardh Oyo katonda alinobu fuzibwe gurunesi mokono gwe Walamu yatakhidhu walada teyete na omu ana Walamu yakullahu shariku firimuruki Kubanga talina mwegatako mubufuzibwe Wakhalaka kula shayin Yeyatonda ebintu byonna ebirabu wako na ebitarabwa Fakadala kutakudira Ngebange liobu wangaziriri wali Nao Watakhadhu mindunihi alihatan Tanafe nebetera uwa katonda babwenga baba sinza Ngaba nubiba sinza Allah gamba la ya khurukuna shai'a Bakatonda beba sinza tebato na jintucho na Wahumu yukurakun Na buba atonde babu tonde bwa Kati onazenga asume 7 tubi hata inako kumanya Chetofu Yakuwa gwale singa katonda Aha Yakuwa yalimu ontu Katilamu yalimu chi Yalimu ontu Yakuwa Yalinama sabu Uchulira Yalinama chi Ama sabu Yakuwa ngenda pire tembu wandiko byo namutegeri. That's why yakuwa tatumanga koba malaika. Yatumanga mizimu. Kutiramu. Yatumanga michi? Mizimu. Yakuwa yesitani yenyini kwe tunonya. Mukaga pire kuva. Mukaga pire kuva egamba bigamba bino. Egamba kya? Mukama katonda nagamba Musa anti. Mukama katonda yogera ne Musa namugamba kya? Nti nze yakuwa. Nze yakuwa. Nalabikira Ibrahimu na Isaka na Yakobo kirira ngakatondo muiza webintu byonna kirira naye mulinye yange yakuwa sakolaki samanyi bwana abo katondo yakuwa gwatamanyi gwabatayokera aha yakuwa yali musajja ngatula mu Yerusalemu mukumi na mukaga Zakaria mukumi na mukaga Zakaria bino tabuliranga oli yali na masabu musajja bali bamuyita yakuwa yafayo na yaita katonda mbuye tata wa Yesu mukumi mukumi na mukaga Zakaria Zakaria mukumi na mukaga egamba ebigambo bino egamba ki mukama kyavayogera bwati nti mukama katonda kyavayogera bwati nti nkomyawo e Yerusalemu n'ekisa bamugoba bamwokyera amasabo yali musajja nga mulogo atuwana Adamu n'agamba nkoze ki nkomyawo e Yerusalemu n'ekisa muwe muzindaga omuwulidde yakuwa nti atula Yerusalemu yali yatuka Yaloga abantu ne bamugoba akoma ukabira ki seka mujeko muzindalo malemula gasaboli asone biri mbita ati ngenda tugenda kuso sagalansi tukaba tukaba mujeko muzindalo mujeko muzindalo atoma nyanga ati yakuko owaye seka tamanyi ti yakuwa yayina ne mukazi we ono gwafula katonda ngabali na masabu 19 biri musanvu ikola abatume 19 biri musanvu bikola bya abatume ugenda tawuli ya masabu gali yao ashegeza yakuwa ne mukyala we batandika awaga minati nkomya we Yerusalemu bali bamugobanga aloza abantu bible kye kitabe kirira sitani ya nyeni soma wino 19 biri mumwenda kumi na musamba abiri mwenda mkola yaba tumi egambe vigambe kumi na mwenda abiri musamba kumi na mwenda abiri mumusamba na ikika tisove na akitis of apostles egambe vigambe minoseka egambe tia ne sifefeka sifefeka kula vya akavi omulimu kwafe okola chi okunyome wanga kirira elana ye elana ye na ye ne sawali ya ate mikatonda omukuru omuchi na yoye katonda mukaya kuono kwa gamba kubaye gwebe gata nebasala Yesu tulira Nesabo liani Nesabo liani Na ye nesabo lia ate mkatondo wa mkulu wa mkazi Ya ina masabo mkaya kuwa Ati minobe nato mimanyi Ere paulo ya basa angaba sinza ya kuwa Leka tulete Kumina musambu kumina tano Ekitabu chokuva Kumina musambu kumina mutano Gwenya kusansulite ya kuwa nijieli hatu ula Ya kuwa ya tumanga mizimu
kuraga mu Bible yatuba omuzimu negunona Elia negumutwala mukuru katonda atuma mizimu baba atunula kono wino 10:15 ishabo chakuva ekambeta Musa nazimbe choto Musa yazimbe choto che nache tume erina lyacho ya owaye abamasaba tebaba na byoto babera na byoto kiche choto ya chisimba nache tume erina lyacho ni yakuwa leka nkuletere na Paulo abasanga basinza yakuwa 10:22 kole abatume 10:22 ono yakuwa yastani ya nyini kwa tunonya Temuno onya sitani atula mu Bible mwenyine. 10:22 shaba chabi kula ya tume. Sumau. Egamba bigambo bino. Egamba ki? Paulo na yimira wakati wa Areopago. Paulo ya yimira wakati wa Areopago. Na gamba ati. Biki. Abasajja abaseni. Abasajja mu abaseni. Mbalabye mu byonna. Nga mukolaki? Nga mutya nnyo balubale. Owulira? Eh. Muti mbalabe mu byonna nga mutya nnyo baki? Balubale. Kerira. Ajijako ajijaka jakuperera abasajja abaseni mbalabye mu byonna nga mutya nnyo balubale kirira kubanga wembadde mpita nze Paulo wembadde mpita ayita nembasangaki netunuulira bye musinza nensangaki era nensanga ekyoto ekiwandikiddwa yasanga basinze kiki era nensanga ekyoto ekiwandika Paulo abasanga basinze kiki ekyoto Musa yazimbe choto na achitumani yakuwa ono yakuwa Yerubale yenyini gubali bakolachi leka muletere yatulanga munzikiza na mayembe kabaira muchi munzikiza munana kuminabili mutaka kisoka munana kuminabili baseka weke kisoka mucha kutekera mwe mucha kutekera ngoba ribubi munana kuminabili baseka weke kisoka musinza skani yenyini gubali kwa nemusomesa abantu mutifuja kusinza katonde ya batonda Alema, egambe bigambo biro. Egamba ki? Awo Suleimani na gamba ati. Biki? Mukama yayogera. Mukama yayogera nakwezo. Ngana abera nga mukizikiza. Mukama yayogera nga abera mukizikiza etikoze ki? Ngana abera nga mukizikiza etikutte. Era mu masaba tebanya mwenge. Leta kulete nga mukama katonda yinyi ba musanga atamite. Ava mupala. Nsambu munana kaga mutano sapuli. Nsambu munana kaga. Muli bana bato. Temusobola kudivetinga nange mu Uganda. Nsambu munana kaga mutano. Nakaza kulukungana jinje toba nina seka. Abakristayo ne bagamba seka otubuza. Ne bavaya abakristayo bana. Ne bayingira obusiraamu. Ne bayingira obusiraamu. Okobelera yakuwa. Egamba bigambo yinyi soma. Egamba bigambo bino. Egamba ki? Mukama ne alyoka azukuka nga azukuka mutulo. Mukama yasukuka. Ulira ekisoka ku bitendo bya Katonda. Aha. Tekuli kwebaka laya namu takolachi teyebaka naye bano Katonda wabwazuku kamutulo nakolachi mukama nyaloka azuku kanga azuku kamutulo gomuzira gomuzira ayogera waguru nganyotechi nganyoto omwenge omusajja yali atamite yali luchuchu era yabasanga nabagamba nababa kolama bala basule mu bana nga banywa abiri mutana abiri mumusavu ekitabu kya Yeremia abiri mutana abiri mumusavu mumuli bana bato ekitabu kya Yeremia mutayo musomee bitabu seka somawo egamba bigambo bino egamba ki tokubye nyo era oli bagamba ati bwati wayogera mukama oweche bwati wayogera mukama oweche katonda wa Israeli timukolechi timunywe munywe mutamire mutamire museseme Hati kola boti Wabanka tonda alagiro kunywa Tamira ne basesema Tumusanza furuma mubara Atonda wabano Uyunye stani ye njini Kamuwaru nyeri ne mchitabo cheche njini Umuwamu zindaro Ambuli yobaka tondo no tigalimu untunga inama samu Kwata Bible Abili munya abili musatu Ekitabu cha Isaya Abili munya Abili musatu ekitabu cha Isaya Abili munya abili musatu Ino bie nsomesa njiri nezo zende tozi raba Tazi uli langana ko Tazi uli langana ko mumutwekwe Abili mutano Abili munya abili musatu Ekitabu cha Isaya Abili munya abili musatu Ekitabu cha Isaya Muno mu Bible muna bikira munti mukama Na henga yestani ye njini Soma Egambe bigambo bino Egamba ki Kale omwezi Kuli kuatibu ensonyi Ekishoka Bible egambo omwezi kuli kuatibu ensonyi Nenjuba eriswalwa Ulile omufere mbu nenjuba ichaku swala Eriswala Kirira Kubanga mukama weche alifugira murusazi sayuni Mukama weche waliwe kugambe watu ula mu Yerusalimi Agenda fugira murusazi sayuni Nemu Yerusalimi Nemu Yerusalimi Nemu maso gaba kateve Muwe musindala tuulile bakateva katunda Wabasi musajja Soko lindesula tirubaka leiteo
enti Allah azogera konga byazikola mu amata nola be yawandi ketunywa zempomerwa nyamata agambe nola be yawandika kulan na wandika mu bakara go batonde enti laba bwatu nula kati sebe kibwa vire enti ziite uti zitomere mizindaro musivire musivire ziite u sebo mukuru shuro ti bakara linde gwe mukuru wangise katonda wagenda fukira mu maso ga bachi karo ye yawandika biri biri kubusa ekibuzo kiri gende Baba katonda unga siye stani ye njini Wende siye inama yembi Nga inama yembi Sakale chigambechi Mukuru Toda mkufuma Mdamo msomero urinyeribi Gugulu Aviri mwenye aviri mwusatu Tayina watandi kila kuta kuchibuso ngecho Kukuba vasi no unga Egame vigambo vino Jiyo Kalo omwezi guli kuati wensonyi Omwezi guli kuati wensonyi Nenjuba eriswala Nenjuba genda kuswala Kubanga mukama waweje alifu gira kulusozi sayuni neku Yerusalemi Agenda fukira mulusozi sayuni neku Yerusalemi Nemu maso gaba kadebe Mwemu zidala tuweba kadebe Awani ayogera Musajja awunze mucheko muzindalo nebya ayogera tabisagira mucheko muzindalo yekuto tegira byosomo mucheko muzindalo bide bide yabiwandika eri musiru nakugambe seka nakugambe bible kitabo cha sitani yenyeni omusajja mulesi nga yayina amabala ulira katika nkuwe nga yatumanga mizimu tusomye ulira yasinzinanga mukizikiza nayogera gogali mayembe leka muwenga yayina n'amayembe mikono je satu satu kabakoku nze nabagamba njaba kubenyerere mukabe we wali aba amayembe genyini ngawo oyogete lwaki tosoma nganze bwensoma nonda kulani nolange nyirito oli bwakyusa ngane ziseka mamuchuse fetuba tumanye ebirimu mu Qur'an satu satu kitabo kya kabakuku kabakuku satu satu egambe bigambo bino senga soma mu bible omusumba nagamba teruliwo singawa niko mukono naweza buli mwe mpaniko mukono nga tutte wali mbanda ga teruliwo erolo kuba ruba teruliwo ainza kumpa muzindalo chetofu katusoma kabakuku satu satu egambe bigambo bino egamba ki katonda yajanga ava kutemani katonda yajanga ava kutemani era omutukuvu yajanga ava kulusozi palani kirira Sera ekitiibwa kye kyakola ki kyabika ku ggulu ekitiibwa kye kyabika ku ggulu ensi n'ejjula ettendo lye buli oluganda n'okumasaamasa kwe kwalinga ki kwalinga omusana kirira yalina amayembe yalina ki amayembe ono omusajja yali musamize nga ayina amasabo n'amayembe gaago gatudde mu bayibuli amayembe gano gaali googera musanvu kumi n'emu kubi ekitabo kya danieli amayembe gano gaali googera tababuuliranga gaali googera onaayinza okujja n'agamba amayembe kutegeeza bwakabaka ng'abafera kyotegeeza ga musabo gano obaye ne bagamba kitegeeza bwakabaka eri asinga obwakabaka okusamira egamba ebigambo ki Netunula Netunula Mubiro ebyo Mubiro ebyo Olw'eddoboozi ery'ekigambo ekikulu ebikulu Olw'eddoboozi ery'ekigambo ekikulu Ejjembe Eryakola ki Eryayogera Wano Katonda tumusanze agenda fugira mu maaso g'abakadde babameka Kumi na babiri babiri taatowe ne nnyina kakati kamuwenga Qur'an ekyagireeta okhurija nnansa min adhurumaati ila nnuuri kujja bantu mu kizikiza sura ya kumi na nnya otandikirewo kujja bantu mu kiki mu kizikiza bano waabo alamulira mu kizikiza ye sitaani yennyini n'okubatwala mu kitangaala soma wino Qur'an egamba ebigambo bino egamba ki kino kye kitabo Qur'an twakissa gy'oli gwe Muhammad Allah agamba kino ekitabo Qur'an twakissa gy'oli gwe Muhammad olyoke ojje nakyo abantu mu bizikiza olyoke ojje nakyo abantu mu kizikiza okubazza eri ekitangaala bayibuli katugirabe yeri mu kizikiza n'olwaleero munaana kumi na bbiri basekabaka ekisooka munaana kumi na bbiri basekabaka ekisooka bano bali mu kizikiza baana ba kizikiza ky'ova olaba ayimirya n'agamba nti katonda yazaala munne n'otunuulira endiga n'ogamba n'omusajja omutoku gwe oba gwa neiba katonda azaale munne babe babiri tekisoboka waliwo azaala atalifa katonda afa nedda bano abasajja balina kizibu soma wino egamba ebigambo bino egamba ki awo Suleimani n'agamba nti Suleimani n'agamba nti mukama yayogeranga anaabeeranga mu kizikiza mukama yayogeranga abeera mu kizikiza ekikoze ki ekikutte oyo kye sitaani yennyini era wano tulaba abiri mu bbiri abiri basekabaka ekisooka ng'atuma misimu kijeri bannabbi gibalimbelimbe bannange ne bayibuli lwaki tetugyokya zibabuze nebuuza ekintu ekyo kyokka
ngenda kufaili ngo musango seka tukuteka mu mateka Bible tukitwale mu court tusomero muramusi president asaininga ko Bible tusochebo nabachuka Bible babere basilamu cyo wewe abiri mu biri abiri mu baseka abiri mu abiri abiri mu biri abiri egamba bigambo bino egamba ki mukama nayo garanti ani anasenda senda akabu ani agenda kusenda senda akabu ayambuke ya masafegari yadi agwe kirira omuna nayo garanti nayo gera watu nayo gera watu omuna nayo gera watu kirira awo ne wafuluma omuzimu omuchi ne kuimira maso ulira wafuluma omuzimu omubine kuimira maso gani ne kuimira maso ga mukama ulira kati ya misimu chifawa maso ga mukama oyestani yenyini katonda atuma malaika ze kino mizimu mibiki furuma kicha maso gani gamu kama kila aha awone wafuruma mzimu omubine kuimira maso gamu kama kila ne kuogera anti nza na musenda senda msemi yento musenda senda mzimu kuogera na mukama mukama na mukama anti otia otia ne kuogera anti na furuma nembera omuzimu ogwobulimba mukama kwa banabirebona nenda furuma mbera omuzimu ogwachi ogwobulimba mukama kwa banabirebona kila nayo garanti mukama nakugamba ati kwa gwe ono musenda senda kogenda musenda senda no kusobola ono sobola naye musajja kwa muzimu ko no sobola furuma okole bwotyo agende abero muzimu ogwo bulimba oyo stani twakuti era Bible nze njirina ko akakuku kamanyi ku stani kwena sango mu oyagala kaba nze nchano nyabyo osomesa sibitegeera wambuzi za stani yani si yakulanze ndimo mola katute mu Bible atakaba kale mwa yanabi wakayigiriza tumali kiraga stani tumali kiraga chi kati onalek alikotu agoti Allah tabarak wa taala yagamba mbamba somete kitabo chabwe ba wakanya na bonga bamanyi mumunonya sente si kirala bazungu sente zabwe muzirie obusilamu yedini entufu sayo muzinda rumalira okola mu company chi Isap International Limited yabachi basomali webale nyugo ya Uganda goria za basomali ziria tesiziria eza basomali siziria kati seka lango linyeriri eda chikazuwe deyo a msumba nawe lika ngoti denyore ochai na bwino ngoti de abate mvayo eda chikasa tumeka wado mvayo eda chikana mwenda meka ana mwenda musajja nabadde mvayo dakika 3:05 terera kati tunaa 5:08 ngambule dakika ezi 5 sawa zino seka umusemanyo kubala sebu seka manyo kubala wino yakukubye ejukwe atenga cha kuyirola ero nonguddeko bwe kiba kya dakika nchasubula kongera yongera nkukala kati kati nkuwade dakika 5 zeta chika tange 10 mbadde mbula yeta chika 5 kusumba umusajja abadde we sawa ye gambe banange eda enyiriri zendeze mukubya speed na unga nzena ziteka why atumukala kati tutu katonda tumulabi atuma omuzimu omuchi omubi na kutuma era omuzimu guno kwenyeni kwe yatuma kuche guno na Eliya kumutwale mukuru Qur'an eraga nti katonda atuma bamalaika be Bible eraga nti atuma mizimu 2:11 baseka bake kisoka 2:11 baseka bake kisoka soma birandiko okama ndio kwa muzimu gwe gwano na Eliya ne kumutwala mukuru soma wino jibade sichimanyi soma wino egamba bino egamba ki baseka bake kisoka 2:11 egamba cha nena ku Daudi ze yafuka olimba baseka baka etisoka 2:11 baseka baka etisoka baseka baka chokubiri baseka baka chokubiri katonda natuma omuzimu neguno neriya nikumutwala okay baseka baka chokubiri 2:11 egamba bigambo bino egamba cha egamba awatuka mpuli ya Luganda nga bakyatambula nga balojja yesalo lava ne walabika egaali ey'omuliro kirira n'embalansi ez'omuliro kirira n'embalansi ez'omuliro kirira ne zibawula bombi Eliya ne Elisha aha kirira Eliya n'alinnya mukulu kademu Eliya yalinnya muki mukulu neki n'embuyaga ez'omuzimu mizimu gye yatuma gitwala Eliya mukulu kati oyo sitani yenyini era bwe mamba somete Bible bulungi mulabira talanga kitabo kya sitani sitani mwatutte kwakuti lubale byonna byonna biryomo byokola era ekiwandiko kiraga nti na bano benyini
Bible yenyini eraga nti yayita Yesu mano wa Katonda yali sitani satu kumine mumako ensonga lwaki seka bano lonna bagoberera sitani buli wosanga omusalaba musingi gwa sitani. Allahu akbar. Satu kumine maisha bacha mako mako satu kumine mu kuligawulira nti Katonda yazala munne dalla dalala ni baida ni ababu zorubulo rwewala abamu kafiri nagoberera sitani tetu soma wino egambe bigamu egambe ta daimoni ababi badaimoni abaki ababi wali tatewa abalungi Qur'an mulimu badaimoni abalungi kitofu owulira abaki ababi bano abaliwo bano babi oyo ye sitani badaimoni ababi abasitani n'abalungi ngenda bamulaga somawo na bo bwe bamulaba bwe balaba Yesu ne bakwa mu maaso ge ne bagamba batya ne bakabanga bagamba nti kiki gw'oli mwana wa Katonda ne bamugamba gw'oli mwana wani mwana wa Katonda badaimoni abaki ababi katika nkulaga abalungi mu Qur'an abakkiriza ngu obusiraamu esula ya nsanvu mu bbiri aya yokusatu nsanvu mu bbiri aya yokusatu bino tebabyawula buli bwowulira ng'oli agamba Yesu mwana wa Katonda agoberera sitaani kubanga Katonda tayinza kuzaala bwazaala n'okufa abaafa pointi tu barakallahu fikum wa jazakum lahu khaira bidduniya wal akhira ngenda mpasomesa endiga sendika wesirikire soma bino egambe bigambo bino egambe ta era mazima kyakulimirwa kyakulimira ekitiibwa kya mukama waffe kyakulimira ekitiibwa kya mukama waffe teyeeterawo mukyala wadde omwana amajini wano Katonda agogerako igagamba kyakulumira ekitiibwa kyani kyakatowa kya mukama waffe esebo ekitiibwa teyeeterawo mukyala yadde omuki wadde omwana daimoni mu Bible ababi ye sitaani webalaba Yesu ne bagamba ki satukumine mu mako egambe ebigambo bino webalaba Yesu bagamba nti kiki daimoni ababi nabo bwe bamulaba ne bagala ki ne bagwa mu maaso ge nga bagamba nti kiki gwe Yesu oli mwana wa Katonda yeye enjawulo wakati w'obusiraamu n'obukafiri obusiraamu tukkiriza Katonda ali omu teyazaala munne maliza ne vasi bbiri musumba Katonda ali omu teyakola ki teyazaala munne abakristaayo bagamba Yesu mwana waani wa Katonda awamu n'ekyo n'atasooka kukuteeberezanga ye ti Katonda atali muntu atya azaala atyo omuntu eriyoga kedi azaala fene eriye ntezaala embuzi omuntu tazaala muntu kati Katonda atali muntu atazaala atya omuntu ng'olina amagezi amalamu kwata muzindaalo Katonda mukulu ete nga Katonda wa bano yali muntu yalina amasabo amasabo nengaleeta ogawulidde ono ajja tuleetera ekigambo eki esabo mu Qur'an ajja bipangapanga talina kigambo sabo muki tekiriyo mu Qur'an kubanga mu Qur'an tebuli Allah tabaraka wa taala ayogera bwogezi ku sitaani engeri gye yajeema nabeera nga bagoberera obwagazi bwaki obw'ensi kati njagala nkuleetere Katonda wa bano omusajja gwe bayita Amos yamukwako ng'ayokya kasooli ali ku kyoto kwennyini mwendeemu ekitabo kya Amos mwendeemu ekitabo kya Amos mujja kuntegeera abasajja bamukwako ku kyoto kwennyini ng'ayokya kasooli kubanga eri musamize soma wino egamba ebigambo bino egamba ki nalaba mukama ng'ayimiridde ku mabbali g'ekyoto kaddamu nalaba mukama ng'ayimiridde ku mabbali g'ekyoto muwe yali anoonya ayokya Amos agambye yalaba mukama ng'ayimiridde ku mabbali g'ekyoto bituufu oba si bituufu yangu watufeewo Amos agambye atya nalaba mukama ng'ayimiridde ku mabbali gaki eg'ekyoto bituufu si bituufu nange nalabye mukama kuddiramu nga nkyalira ewaka kuddiramu birya ebigambo bituufu si bituufu nange nsobola okwogera nga kayo omuzindaalo maliza olunyiri lwange tumuwe omuzindaalo gwe kale Allahu akbar atoseka omusiraamu woli gamba alhamdulillahi ala ni'mati lislam amatendoka allah teyampa ekyengera ky'obusiraamu okutegeera nti Katonda ali omu lekamaliriza sebo lunyiri lumu ng'otidde nnyo ng'otidde nnyo nina libato oyina naye onaasobola kupimapimamu seeka koze babadde bansomera wano ne bateekawo ebyabwe koze bagenda kudduka wano ekirungi buli kyensoma olitawakanya bwebiri naye nze kasita naasoma nempanika omukono omanya twaguti ataddewo shetaani omanya ataddewo bibye kulobeda bwebakikola assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.